Oli kuyugana na lifestyle la manyanze sigawa molishire kiripo eyo ajova okulaba yembere baddeo saidizeyo nga omugenzi kasule azikibwa mama we atemi omulanga mama we akabye mwatu nga omanye munnange omukwano gwa mama love ya mama eba mpitirivu nnyo kuba buli wabeerawo najjukira kino nakiri nakiri amazigira gaba galina kweyongera muyitamu kati musuubire ekyo ekituusewo obutamuva ku mutima olamu bwe bonna kubeera mu kulaajana kwe bambi abadde agamba nti kasule nkumaliddeko sente nnyingi kasule nkutaddeko sente nnyingi lwakyo njiyeeyo abantu ngenda bagamba ki gyegyo emirango egibeerawo ng'omuntu afiiriddwa omuntu we omwagalwa we naye kye njagala abantu mwenna mbajjukize nti obulamu bw'ensi buno eno Katonda yeesigaliza ekyama tosobola kumanya ddi lwagenda kujja mu fuse aye tosobola kumanya bbanga ki ly'ogenda kubeerawo ng'oli ku nsi so wadde abasinga obungi mubeera ku mirimu n'ogamba nti nze ku mulimu gwe nkolako lw'enkola lw'embala olufuluma bwe nti ssaawa yonna bansuubira nti bayinza okureplaisingawo omulala mwattu nabwe kityo bwolina okimanya nti obulamu bw'ensi olunaku lw'okeesa lw'obala era w'okeesa bwoti olunaku n'ogamba luluno lukedde alhamdulillah kola ebirungi kola ebyo by'oteekeddwa okukola okufa kwa kasule njagala mukuyigireko bingi nnyo mumanye bingi nnyo nti wawulira mu sinaliyo mwe yafiiridde nti abadde amaze n'obulwadde obwo yagamba nti yamala nabo oba yatandika okubufuna ng'alina emyaka 12 newankubadde maama we yamugamba nti yabufuna oba bwamutandika ng'alina emyaka 8 n'abeerawo ebbanga lyonna ndowooza n'abafamiry ne batuuka ekisa ne bamanya nti buno obulwadde bwe bambi atambula nabo era abeera nabo bumukuba ne yeerumaaluma n'asobola okubeerawo naye mwattu kikwewunyisa okuba nti no oluvannyuma lw'ebbanga eryo lyonna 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 imagini ng'agenze nakukola ali ku mirimu gye agenze saidi ze oluweero n'afa terina omu abadde akisuubira buli omu abadde agamba waayi ebitu ebibeera so naawe omuntu yenayenayena ali eyo ensi manya ekintu kimu nti tekungulwa kye mulina okuyiga ku bulamu bw'ensi era kyemanyi kyemumanyi teri muntu agenda sukka myaka 15 teri muntu agenda sukka myaka 15 ne bw'oba ne sente empya n'enkadde ekyo tekiriiyo era n'otuuka emyaka 10 abantu baba basuubira nti ogenda sukka myaka mirala ameka kati kiteeke mu mutwe ne mu mayinzizo okole ekyo ky'oteekeddwa okukola okole ekyo ky'olina okukola bannange mulekerawo okumala ebiseera mu bintu ebitabagattako leka omukululo gw'omuntu nodda ku social media n'okomentinga ku kintu ekiri negative gw'omuntu nodda eyo mu mikwano gyo n'ogeya abantu ogeya omuntu ali wali asiika chapati ogamba abaana ba gundi baalemwa abaana ba gundi baasiraana muganda wange omuntu oyo ayina sitepu gy'ateekinze lusobola okukya olunaku lumu omuntu n'agamba naye gundi ono mwesigwa akola ne bw'oba omuwadde sente bwezi teweerabira balansi amukuddiza omuntu oyo ali mujja mu kifo ekimu n'amuteeka mu kifo ekirala
era mwenna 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 nga gye muli eyo nga waliko mu famire ng'ekyamazima bababoola babayisaamu amaaso n'oba ng'okyali mu ggwanga erya Uganda ne bw'oba nga bagende ebweru bw'eggwanga nsaba Allah akuyambe ogende okukomawo oba ng'okyali waneeno obeerewo ofuuke ekyenjawulo mu nsi muno. Fenna be mulabwano ku social media abakola naddala babuloga n'abantu gye batambulira eyo nammwe gye muli ekubyeyo nammwe abali wano mu ggwanga erya Uganda. Obulamu bwammwe sometimes watandikira ku zero nga n'essaati ekutuuka tosobola gyetuusaako. Wabula gundi kasite mulekawo ng'amayambalako ku eno essaati. Nga n'ekiteeteeyi wa bwogenda ku mukolo bakikwazika. But olunaku lwe wagamba nti nno nze nfa kubinkwatako, that's when wojja okwachivinga oba watandika okwachivinga mu maanyi go. Muyiko okwagaliza, okwagaliza kintu kikulu nnyo. Bannange abannayuganda n'abantu tebaagaliza. Omuntu essanyu lye kwe kulabanga oli mu mbeera mbi. Era nze ngamba nnyo abantu mwenna abali eyo. Tandika omuntu okumanya nti olina obukadde butaano ng'olina obukadde ataano. Amanye nti nno olina poloti gy'oguze ng'olina poloti ssatu. I'm telling you this. Tekikulema kubeera ku kyeyo. N'okola omwaka gwo mulamba n'ofunayo obukadde munaana oba mwenda sinakindi n'omalako contract y'onodda mu ggwanga erya Uganda n'obagamba ekyeyo kinsaze. Teri muntu mu bulamu bw'ensi buno eno oba mukwano gwe okuleka abo abakwagala bazadde bo n'abalala ajja kunyolwa ng'ategedde nti ekyo kyakusala. Gwe mugambe bannange ekyo kyansala sente zonna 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 bazinfirako wadde okulimba kibi abo bonna bonna bajja kubeera basanyufu. Gwe gamba maama nti maama sente zange nguzeemu poloti ngenazimamu ennyumba naye togamba abantu nti nina kye ntandiseewo. Then gino emikwano n'abalala abaamanya nti omwana ono agenda ku kyeyo bagambe nze banne ekyeyo kyansala era nkyevuma era ndowooza nakuddayo kubanga ekyasooka kyansala. Bajja ssanyuka era woolirinnyinyonyoko ne bajjagaba ebiro egyasooka we gyamulemera kati gino egiddako gyagenda okuwa okufunamu. Yes, nze mbabuulira ffe tetulina kye tuli nnyo mu ggwanga balandisitiko Katonda asobodde otukwatako omukono. Abantu bagenda okwagala otuwalana n'otuwalampa my friend nga tulina we tutuuse nga tetukyazannya tetukyalwana ntalo nabo nga bali wansi okitegeera. Ogenda okulowooza okuloga Segawa nga Segawa yakirowooza dda nti bano abantu babi naye kwata Katonda. Ogenda okulowooza okunsiranya nga nze namanya dda nti teri muntu ayagala kulaba ng'ogenda waggulu kati n'osirika n'oba n'emmizi. Omuntu ogenda okufubutukayo bw'oti bategere nti ono ye gundi nga mwatta oli wala nga tokyasobola na kugobwa wa bigere ng'oli waggulu nnyo. Ekizampe muze jenjo bawa. Kumwenna abandaba n'abampuliriza mwakatandika kati okundaba ne mugamba nti ono ye Segawa oba kati yavuddewa. Okuviira ddala emabega teri muntu n'omu yali asobola recognizinga nti Lifestyle Media oba Ugandan Lifestyle ya mwami bamuyita bwati newebati. Okuleka abantu be mwalabangako ne mugamba ha kati eno erabika ya gundi nga muteebereza. But nze nga mmanyi nti eriyo ya abantu benkyalina okwetegekera nti gundi waalimanya nti kino nakino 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 mukoze ntya nkoze ntya era ekintu kigenda okuvayo bwe kiti owulira abantu ne bategera bambi y'ono Segawa nanyini Lifestyle Media y'ono bambi y'ono bambi ne mukitegeera naye nga teri n'omu yali amulabyeko ng'avuddeyo okwesoma ng'avuddeyo okweraga because okubeera neno namba ng'olina abagoberezi abawera 119 ku YouTube
no sirika no gama a sagara abantu bamanyi nti banabagoberezi gundi abaddewo ne gundi abaddewo nga bakola naye nzali ene bali yatandika kino ekintu no sirika because wetegekedde abo bomanyi nti anytime basobola okuleta kochi uruvenge basobola okubeera mu family basobola okubeera abo wasoma nabo basobola okubeera bani era noberawo nogama n'abantu bokola nawo nagama nze saagala muntu n'omu amentioninga kulinnya lyange omuntu yenaina ina asiimye kyemukoledde meetinga personale oŋŋambye nti munnange weebale kino weebale kiri era tulibulirayo muntu n'omu alivaayo n'agamba nti bannange zinakolerako ku lifestyle omuntu sigawa n'aŋŋamba bw'ati n'ankola bw'ati no okitegeera kikuwaki eky'okuyiga tofuna kitono ky'ofunye ogenzeko ku kyeyo tandisa okukola mwezi gumu mwezi ebiri oyaga taking over all responsibilities ez'ekika nti eno kino kiguddewo kansindika y'ekkumi kino kivuddeyo ezo zenyini z'osindika omuntu zajjo tandikirako okuwalana n'okuwalampa mwana wa gundi yagenda okukola kino na kino na kino na kiri okitegeera sirika beerayo manya nti mbadde mu ggwanga erya Uganda nga communicatinga ne gundi bebo mikwano gyange lwaki bw'otuuka eri ofuna olugezigezi n'ogamba bannange mube ku nnamba ya gundi ne ya gundi bajja kunoonya mwemwenna abakola ssente ng'ozirabako ng'era olina ky'olaba nkuwa advisinga ne bw'oli b'ozimbye ennyumba giteekeko gate omuntu ajja akonkone abuuze njagala kulaba ku mwannyinaze mwannyinaze ani ti mwannyinaze lesite omugamba ki nti munnange era ojja genda olengera nga abantu abasinga obungi abakonkona tebaaliyo kitegeeza tomala gasembeza buli muntu oyo omuntu atwaliwo olubereberye musisinkane mu nnyimbe musisinkane ku mikolo musisinkane mu kumanyagana omusembeza waneno okumpi omutima gwe tegwasobola sembera ng'oli bubi kati agusembeza ng'oli bulungi omanyi ki kyaleese omanyi ki kyazze nakyo bw'oba tokimanyi tekikugaana mugamba munnange omanyi tujja kwogera ku ssimu bw'otaba na lugezigezi bw'oteematira abantu b'osembeza bajja kukuba ekiko bajja kusula si kirungi kwewala abantu omufiirwa ziika waayo amabugo mukumanyagana genda kuba munnange abantu be baliwo tubeererawo but baamu n'obwongo obutoola okuzoolaba nti maamawo taatawo mubaddewo nga muswagulinga ab'ebbali tebajja bayambako ate bo bwe balaba ng'ovuddeyo ge n'ogamba mwena mwena abali eyo nga mukimanyi nti wafuna ku ssente abafamiry yamwe ne bajja ne bagamba nti oyo gundi yatwala emikisa gyaffe teri muntu agenda twala mukisa gwo omuntu asobola zibira mukisa gwo naye ate n'omukisa tebaguzibira okuleka omuntu ng'akuse n'agamba ono sijja mutuusa ku mukisa gwe kamutemeteme ekyo naye omukisa tebaguzibira kati abo abantu bonna abaleeta ebintu okudaivatinga olina ky'ofokasinzeeko ogenda mu maaso olina ky'otwala mu maaso omuntu ajja n'akwekika n'akumalira emyaka gyo osanga omuvubuka muto myaka 27 28 alina diguli alina masters yasoma ali ku luguudo mu mulalu naye nga kiva ku ki waliwo eyamuzibira omukisa gwe omwana oyo singa yali mulamu yalibadde nga ali wala agenda okujjanjabibwa yonna oba mu kkanisa oba muzikiti bamusaba oba wa okubaamu obunderstandi okutegeera ng'emyaka gigenze bye yalibadde akola mu myaka egyo ng'omuntu akuze eyalibadde awasiza myaka 3 ali myaka 3-5 omusajja twanoonya kati kasente ka renti nakagula kitanda n'ebirala kati nammwe mwenna abali eyo abakola egyo emitima emibi
ngasizira kwene nsonga ya kasuli njagadde kubalaga nti bannange mulekera okula abantu ebikyamu kuba kasula alaga nti emmere ye yaliwo waliwo omuntu yamukola ekintu waliwo emmere yaliwo kintu kye baamukola n'afuuka bwatu ne kibanga kimukuba mumanye nti obulamu bw'ensi bumpi mukole ebibakwata ku kati avuddewo kikyemuzaako nammwe abavubuka muzaale mangu kasula agenza okuva mulamu ensi ng'alina omwana ojja kubeera mu myaka 26 27 28 paka ku 3 ogambe nti bannaaki nkyali ate sitegeeza nti funa gw'ozaala mwolekawo no mu bufunze muwasenga mukyali mujje mutijjemuko naggwe ofumbiddwa oba obasizza oli myaka 3-5 muwetegereza kikyogenda okumanya mu mukwano kubanga ebbanga eryo nalina obadde okyusa ono n'oli tokyalina test buli gw'otunuulira bwoti ogamba ono tajja kukola nono tajja kukola manya nti waliwo egyo emyaka 3-5 egyositwagolinga mu bufumbo nga lonna butegeera nga buli kimu omukazi kyakola kikunyiiza buli kimu omwami kyakola kikunyiiza kankubuulire obufumbo n'obuli oba olina emyaka 5 era ojja buyingira ng'owabiri wabuyingira nga buli kimu kikunyiiza ng'era byonna tobitegeera nga tolina bugumiikiriza nga tebwesonyiwa n'ebirala kale ebamboozi newankubadde ndi sometimes tugira ne tuva ku mulamwa naye aba afunyemu ekyokuyiga ofunamu n'omanya ki kyoyinza okuzzaako na ki kyoyinza okukola obulamu bwensi obutere butambula ffe mu busamu tugamba nti Allah tagera kibi kati katusabe nti Allah omwoyo gw'omugenzi agulamuza ekisa nammwe abali eyo mbakubiriza mweyise bulungi mukole nnyo ebintu ebibatwala mu maaso ebitabatwala mu maaso byesonyiwe zesegawa mulishe.